Mama wabana. Wangi nyo. Nchala wa Yesu. Ando kenzile kema vika tatunu wa wajia. Nti ngawe na bagambi nti nze obulamu wange. Bwali burungi kuvira ddala the one. Sabona abona ko sajula. Nze tevanga ko ngovanga ko school fees. Era ku listi gye basoma nti bano we baddeyo wakasalimu ng'olunaku lwe batuleeta ku ssomero tuddayo nga ttaamu weddeko byonna bitusanga ku ssomero school fees nga zisasulwa bulungi nnyo kubanga incidentally ne baabo ne yantwala yafumbirwa omusajja nga abamuyita Tom Dollar kamukaga mu kibuga mbali bamumanyi era ababiwulidde bantegedde kati kubanga oyo yali mukyala we baba wange nga buli kimu era weekiri buli kimu weekiri buli wagula oba agula butunda agula debe buli kimu nga agula mu bungi ng'ateeka buli kimu weekiri friji nga nene yenkana eri byonna byonna mbijjukira bulungi. So omwami ya Tom Dollar Reverend gwe yatugambako yamuyamba okumuyigiriza mu by'okusuubula okweyongerayo okusala ensalo kubanga ebiseera ebyo byali byamagendo. Reverend wamulabako ebiseera ebyo mu maka gammweyo? Naye nga siroba kubanga oli singawe yali mujja wa mukulu wange kati nga tetwagala nnyo okumanya bife eri soko mbulire katondondo bannange yeewuunyisa ono baabawo ye yali yasooka mu maka nga emukyala mukulu wakuba teyazaalayo mwana obulamu bwe bwonna era ono omwana owange nga bwe mbagambye weyatwala yafuuka ki yafuuka omwana we kati senga wa Reverand ye yali mujja we senga wa Reverand ye yali mujja we era mu kibuga mbaali naye incidentally mbaali tetwalinaanaganako kubanga bali baali bajja baffe ye gy'abeera yakulira naye yetoolola nga tulaga temwagala kumanya jjukira ffe bannambe bali baalinga ba bankiyita entya side mirror nga mwewulira kugaye baana ba mulaalo nga ffenna tuli balaalo ekimu nga kirungi maama yatusiiga kakkala naye olunaku lumu tuwamulabako ko omukulu olwaleero Reverand tuwamulabako ko nga kati bwetumala eno okusingana nzizaayo buza memory nga yayitanga obuyisi naye nga tekyali nsonga tugende mu maaso nga connection eyo tujja girabe eddeeyo side dish tebeera na nsonga tewali nsonga bayibeeri nga mwekakasa mwewulira nkitegedde awo so ozadde omwana omwana nzikiriza mukulu wange bye yaŋŋamba waliwo maama wange omuto kubali bamaama bajjanga ne batukyalira actually yali yasikira maama n'atwala obuvunaanyizibwa okundabirira n'embeera y'ewakaawe owayo maama kati ate mukulu wange omulala ono big mami ye naye ne Kampala ye naye yali afumbiddwa omuvubuka oba omwami vaizeni nga ffe tumulaba muvubuka kubanga yalinga smart nga muyonjo okufa obufi ubasalawo kwambala white ateerako yero olwagenda mu KCC okumupiira nga muyonjo okufa obufi emotoka avuga namba nga waka yeeyoleza engoye ze n'azeegololera tayagala trash baali bamuyita Sandy so kati bwe bulamu bwe nakola ki oyo mukulu wange najja ewa maama nannona ngenda mbulamu obulungi obuki obulala kuba oyo ye omanyi obulamu bwali bulungi nga bwayokya ennyama manyi okubyeyokyera oyo omwami waffe ng'ayokya bagwita musito oluti buli omu akwata luki luti lw'ennyama olwo bw'omala okuzaala ono omwana ye baaba mukusabirawo maama baaba yansaba omwana oyo omwana oyo najja naye emiwa big money na banzayo okusoma nga nyonsa nvudde ku ssomero so ku myezi musanvu
nebala ba badi nebakola ki nebalyoka bateesa omwana nebakola ki nebamutwala olwo ekyambo gwe wali oyolekedde ozeeyo ku busoko kati olowevu yakyuka ngenze kusoma account I'm a chartered public accountant nakola CPA wevu yakyuka neva mbusomesa kati ngenze kusoma ki kubala kitabo era kye nasoma katonda ono omwesi gwankuwulira ku myezi musanvu omwana bamusitula bamutwala kati olwedde nali nkwataganye n'okusoma koosi nga ndi focused bulungi nnyo sikolanganako ddalu n'erimu kakati awo wekyogamba wayigira ddala nga bana abakulaga sente tewakyali akutwala nga ajjaza n'akulaga ku sente taata yangambe ekigambo nga laba ntandise okutawaana ngamba mwana wange kuba waliwo negotiation okujja e Kampala okuva embaali so taata nangamba nti mwana wange genda e Kampala naye bw'ogenda e Kampala gamba mukulu wo akutwale ewa Kadino Emmanuel Nsubuga kadinali akutwaleyo omweyanjulire kuba oyo kalizinali taata yali mukatuliki omukulu ennyo w'ensonga mu kereziya era oyo kadinali yabagatta taata ne maama nti bw'otuukayo mweyanjulire nti oli muwala wa mulamuzi Kasana Paulo era oze kweya mweyanjule mweyanjule kadinali abakoleki abamanyiire naye nga omulamwa gwali nti kadinali asobole okutuyingiza mu prosesi y'okufumbirwa oba okunfunira omwami oba okunteekateeka something of that sort oleme kupaalapaala kati taata yangambe ekigambo ekyo naye nga ataddeko ekiwerekera nti oyina okukola ki okufumbirwa naye genda wa kadinali ekyo nakyo nekinsitiikinga obulamu buno twasoma ku katabo ka Pilgrim's Progress genda olw'omutambuze naye bwe nakasoma nalabira ddala nti ndi mutambuze katonda yagendanga ntemere ekkubo kumba nsembeza nakusembeza nga bwe tunalaba mumaaso kuba kati mukulu wange nabimugamba big mami nabimugamba era yategeka olunaku incidentally nalina obuvunaanyizibwa waliwo omwami eyali azaawo gwolaba gwe bagenda okuteekerateekera ebyo tebinnabaawo ebyo omwami bakyateekateeka nze kunteekateeka kunyumunguza bwongo ebi bye nalimu ebyokudigida biki wali odigize nnyo kati wo wano wenajja kasooke kumalireyo wali nti yateekateeka olunaku ne tugenda ne tulabira ddala kadinali Nsubuga ne tweyanjulayo n'asanyuka tunywa kacyayi kadinali yatusanyukira natubuulira ebigambo ebirungi ne tuvaayo nekyo kyalina impact ku bulamu bwange I started knowing I'm something ndiko kyendi even this guy know nti n'omwami ate taata gwe yayagala ate naye alibeera Emmanuel Nsubuga kyeyagadde okugira yaawo taata yansindika e Kampala ngende ndabe kadino Nsubuga ate n'omwami owange olwaleero by the way okusinziira ku foundation ene ya taata Musoke Aloysius naye waliwo enkwanso nene nnyo ne kadino taata okusobola okutuuma omwana we amannya ago nkuwulira kati waliwo ebintu ebyefaananyiriza nebiraga nti olibeera mukyala wa Reverend Emmanuel Nsubuga ebintu nga bikola ki nga byefaananyiriza kakati awo nobwensoma koosi yange naye sisita wange ono yalimu yalokoka ye n'omwami we baali balokole bano abalina emisito maka muyinzi ze baki bo balokole era be bali elders by then mu kanisa eye Kabowa Redeemed Church mwetusisinkana omusumba Tom be baali abakadde be kanisa kati ate wozze osomere
kate wenzo kola chi mkusumeda kate mkulu wangateka keteka na soke wiki seza soka ngantambula nengende rubaga juki ya bali kuno kukabua nengantambula ngo genda mchi umu kirezia na yoru nakuru wachalumu na teketeka mchimedi na ngamba anti as long as you are under this roof ngeteka tuina gena nga fina kuchachi yalaba anja moto lokako ero waluwa unakule nali moto lo seko yalaba anja moko lache wajagala kuwayo ngera kuduka kuduka oja mpali nzile mpali yukiro mwana vaa mtu wala mkira bulu unakule ngeenda kuchi kusomero atenge miaka ndowoze jero kunyirira kukomya obwana kawere buvudde mu kunna simira nko nakawere neno jenza alide yonna simira nko nakawere kama yansasira so mukuru wange nate kawetika tibo bango oli wana tuina kusaba fina kati program za weekend nazilinya situwa nga tuina kolaji na ya kala prote okusala nga protectinga bile nga gambo indirectly wa inzo ganti ngende eno yuki oli data omwana ya ina ama motoka ina mabasi ya ina zikamunye katingaliwe de la variable Kampala ya no muso volo gena mge anonya wakwati dama tuto ina utulokela mkwao kutu manyabu wangi ino nalitu wala ngeteka na inga yalia nyamba kati nye ingira kabu wa lidimu di church ngeteka ntula na ku front line mwaka chogu tiriena tiriena miaka jafe tujereke biriena biriena mitono kubanga biri etano nzemba mfumbirwa hey nechisoboka mutufu mwabisukutu mutufu lukumi lulu enda chinana mbukaga hey miaka jimanyi mulisoka hey so ah tuchalie mu kuyi mwenda chinana mwena yeche chitofu so biliena 1984 nyingi lakabu wa redeemed church ngeteka ulumana tebanda mtu wala ilana janga imu church nga mweba sao mtu ula wano kufront wachi emphasizing akagamba kwa kufront akumana zirani yaliye mabega nga ye backbencher whatever 86 wajira the reading ngani mutaka na inga ni mutaka front tulana waka deva church na ingo kuloku kawaluko se obodja wa teka ulo nzijazi wa teka nzijazi wa teka kakati njaga dojukira kaka front njaga ukajukiri kubaka kuru tujakano nyamasa tula maso ate katonda inivi gambe virungi ebi uomirira vya teka mumatu vya teka nga matu nga sasobola na tunula mavega emiake juwa ine miake emekau tulogere mulusoga mwuzalila bebi yao umwana na mwuzala nne miaka avili mwesatu so nyingi dekanisa eye chiwembe avili mwesatu haviri ndoza nevrante ya liyo haviri haviri mweta tuwe nafumbi lirua ee mwana nga mazomu nga wa miyake satu so na mzala kwa haviri ya haka haviri kwa miyaka haviri so kati ndi mchachi ngeteka ngevi tambo mbi ulira kati rumu mkuru wange walu wa bafubuka bali mchachi bafubuka abunga uwe wali ete bawasa basini ya wote bachala zimba itenji napata wasa nye wavira basini ya bachala nga bali mulungi baine mirimu jawe mwini nga suma itabaye mkuru wangu vanja galiza at least mfumbiro mkwa abu nenga zisipendi
ko because tebali my mistake zinajja mu kanisa omunga yabiwempe bintu byange ligeri jukira eri gye nvudde nga bantu bavuga namba badde njagala kubyogera kaawo kanisa yali etegereka ebiseera ebyo kanisa zakiwempe yali yabiwempe gyova matiribona jiva bintu byona mvudde eri mu Catholic Church byona mubimanyi naye abantu be mbadde ntambula nabo bona mbaogeddeko kati ntuuka mu kanisa nga sisobola bitegeera naye nga ebigambo biri bye boogera byempuliriza birungi naye nga tebiina tebiyingira bikoma okuwomerera ng'ekifo kyabwe kikyakutawaanya enfuufu eno tekutawaanyiza nga abantu abalimu bonna enviri tebasala nga nkulaga ku bifaananyi enviri tebasala enviri biti nga ni mukifo actually sikitegeera abantu nga tebategeerekeka nnyo abantu nabo nga tebategeerekeka yesu ge yajja ku luvungo nga tebategeerekeka ddala ze nabalabako abalwanyi ba Dawudi abo abayinga mu State House abalina ennaku n'amabanja ne mbabeeramu nga si birungi naye kiri era kye nagambye nti Katonda bw'aba yakumanya abeera masiful ne mbeerawo emyaka ne gyetoola kati olw'ebiri 86 ne wabeerawo conference kinana mukaaga conference eyo musumba wange subira wali awo kwali awuliriza conference eyo yali omugenyi omukulu nga ye Pastor Robert Kayanja Pastor Robert Kayanja olunaku olwo yajja ku lwange okuba nga saddamu mulaba kabo naye ku olwo of course emaana atutumuka naye nga ku olwo yayogera ekigambo kama musumange seetaage nga Lord is the Lord God is my shepherd I shall not want eko newandika ku mutima I shall not want ojukira is an evangelist at the same time though pastor so akolera mu lunyiriri lumu mwena mwena ne muzukuka mu lunyiriri samoni ye era ku olwo bwekyali samoni yagikolera mu lunyiriri olwo kama ye musumba wange seetaagenga leka newandiikako ku mutima abadde ajja mu kyaki nga tonnalokoka naye wali bali abavubuka be nkugambyeko omu ku bavubuka abo wakati awo yali ajjako eke wa sister nze ng'omutima gwali gwefundikira sagala kwesembereza kabe nene w'omusumba Kayanja njukira nali nsomera mbitundu ebyo byerubaga naye w'omusumba Kayanja nga like walingawo that atmosphere like oba abawala bakyamakyama nnyo wano wali mu kibaawo kye weyabeeranga like oba papas kati nze nga ne classify nga sikyayagala kumanya abo sikyayagala njagala kufuka accountant ate nalina goal kugendera ddala mpaka ku bikombo mpise wala naye nga nja kutuuka nsagire bannange abampitako bagende Makere jukira okuva eno wansi nali mugezi nga nkulembera kati bannange bampiseeko ndi mu byakuzaala naye ne mmalirira neŋŋamba nti nja kukola ki nja kugenda nsome bikombo wadde mpise eno wala bikombo yani Bachelor of Commerce naye ngaera omaliriza ofuuse ki accountant kala oli omunene so gebabeera auditor osobola okudivertinga nadda mu auditing nga ate accountant ya preparinga auditor byagenda okukola so ne mbale kigambo kikutteko waneeno olokose njagala kudirako oli omusiniyar whatever bachelor azze waka akyadde sister wange ajja ensonga agambye tibaabo tujja nabo mu chachi naye tebaagala kulokoka akajjeeya nswaza jukira neewombeka nzijula eneema wali ku front kati akajjeeyo asingizeyo yali
yali akulira abavubuka alimba mita mwami kalungi yali ajadde awaka yakulira abavubuka I was belittled. Tayagala kulokoka. Tayagala kulokoka. Naye nga bw'otuuka mu kyalo yaki. Manyi ye ka sister. And attach it tade mu lujjudde. Bw'otuuka mu kyalo wanike emikono. Oh no. Omwami yaliko omwoyo wa Mukama. Manyi agaba amagezi. Those seven spirits of God. Kikulu nnyo. Kaakati omwami ono yaddamu sister wange. N'amugamba baleke bawulire oba n'amanya amazima bajja kulokoka bambi gwe kyakkuba ekinno kyonna kiwulira baleke bawulire oba n'amanya amazima bajja kulokoka what nga the literally nga the city and kwezi okulokoka nti obulokole tebabufoosinga kati question mark nayo neekola ki nayo newandiikako kayo yatanajja musumba Robert kayo yatanajja so kudideke mabega onangambi baleke bawulire hadli had nga tewanaita na banga dini nyo sumba roba chenja abuulire ekigambo oli kikwataganya n'oli baleke bawulire kati mpulidde this time around ikoze eki owulidde mpulidde mukama ye musumba wange kyetaagenga ekigambo ekikulokola kibawo kati bino byombi senga saabiwulira era nandibadde nseerera naye kiri by God's grace kiwulira baleke bawulire nesigalenga ono what does he mean kikigenda okuwulira mu kiwempe kino kikigenda okuwulira nembeera ngawo naye nga neetimbya ebbula ekiwempe kyakutaa abaana tubayina abaana mubayina nga mubayina mugenda nabo mu kyaki buli lunaku naye nga mubatimbya ebbula kaseera kabate kanatuuka akaseera kabate kanatuuka naye kabajje babeerewo ndowooza akantu kano tukewalizeeko ne mukama ndowooza olwaleero kati ekkanisa tezikyali mu kiwempe amaaso gaffe ganaagalaba kungulu gano ge gatutawaanya naye amaaso ag'omunda kasita mukama agabikkula bw'ati my lord muhati mu kiwempe wowulire emirembe egy'amaanyi ennyo tugenda kuba nga tukomawo mikwano gyaffe mu kaseera kano naye obulokozi buweebwa kirabo eky'obulokozi kiva mu maaso gaani maaso ga mukama twagala kulaba akifuna atya wakati mu lugezigezi tuliyita lugezigezi kweraga kwepanka omwana w'omuloodi kyonna ky'oyogera katukomewo tovaawo amawulire amalungi gaagano kabanjuli b'essomero lya Victor Junior School erisangibwa okumpi n'ekisaawe ky'ewankulukuko nga yadde ne boarding okulwadira ku dekiya gaga ku P7 lirina abasomesa abatendeka obulungi songa ate ebyasoma omusingi guli gulugulu mu kuwandiika okusoma okutumbula ebitone mu kuyimba okuwuga mu mupiira n'ebirala bingi ebisobola okuyamba omwana mu bulamu obwa bulijjo school fees ntono ddala zisoboka mu buli sawo ya muzadde okwewandisa kugenda mu maaso ku Victor Junior School okumpi n'ekisaawe ky'ewankulukuko okuva ssaawa emuyi okumakya paka ssaawa 11 akawungeezi okuva ku mande okutukula omukaaga okumanya ebisingawo kuba ku 0703 083 1 oba 0775 75 75 8 00 19 00 Victor Junior School Education is the mother of kids. Omuwanguzi waffe era nga temwerabira ti Victory Junior School Kabowa wamu ne Midland kinana mukaaga enjiri ekubuulirwa enjiri embuulirwa enjiri yalinga embuulirwa naye nga sinnazibuka muntu oli omuntu w'omunda oli katanazukuka bulungi kuwulira kutoola naye kuolwo olunaku omusumba Kayanja ajja ayogera ekigambo ekyo Bible Psalms 23 olunyiri olusooka kugamba mukama ye musumba wange seetaagenga oyenjiga nti ddala Katonda asobola okusumba
tebu injiga nti yuko sobolo kubera mu kiwempo kati wetaga olo lunaku Katonda lwanzi jamu okwegomba buli kamu kona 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 amalala n'okwepanga byonna nola banga mu kiwempo omanyi mbuvubuka walinga yo kigambo kibaita second look so I had a second look maybe this time around I nga sikyasobola kuresponding up second look Second look yani oyo second look ye muntu nga tekyewaliko okuddamu okutunula emabega okutunulira omuntu nakuyitako nakuyitako nga tekyewaliko obutamutunulira omuntu nakuyitako onakuyiseeko neddamu natunula emabega okulaba kyayiseeko mwakinanga mbuvubuka kyaliyo nekati yeki kubanga beautiful ones are not yet born abalungi tebannazaalibwa so nebaza Katonda nti namumanya polo olunaku akalulu kali luddawa nemukkiriza n'omwatula nga ye mulokozi nenzikiriza neŋŋamba ono ateeka onkundukula ono gwe boogeddeko ono sisobola mukola ki komodda okuva ku olwo natandika okutegeera ebigambo by'ekiweemu nga byebigambo ebituufu sadda mu kwegomba wadde okwetaweta amakoona tyate okugala leero ngenze ku kereziya saddamu bw'okyukira ddala nenkyukira ddala bwe nali ŋŋenda mu east nakyuka n'enzira mu west nkuwulira nenkyukira ddala activities eza church nezijoyininga nga sikyalina gwe nyoma kolo bayita bakiyita batya bakiyitanga outer call bayitayo abaagala okulokoka n'owanika omukono bulijjo ekkanisa bakulaba otuula ku front line outer call saji responding ako ku olwo nze nalaba mukama sangaye practically nisuka mumanyira ddala practically ngamba confession obulokozi nti olwaleero nsakikola namala kukakasiza ddala to proofread okakasiza ddala ekigambo kino ddala nga kituufu mukama ye musumba wange sijja kuddamu kwetaaga kakati okuva ku olwo Katonda yali mwesima saddamu kwetaaga era mu butaddamu kwetaaga era Reverend mwajjira mubimu ku ekyo omuntu bw'agamba nti size mu kwetaaga aba ategeeza atya ki azeemu kubanga abamu bagisoma naye ndowooza mukama ye musumba ofunye okumatizibwa mu bulamu bwo ofunye essanyu omuntu gy'atasobola kubbako omuwaatu ogubaddemu obulira nga bagujjuza nga tokyawanka wanka kubanga nga sikyawanka wanka kuba nalekawo bali ab'emmotoka ez'ebbeeyi neŋŋenda n'ataalina mmotoka nakagaali teyakalina noza yabi bagandiwana wetugenda okujjawo otubuulire naye nga gundi erabika yayina ejjiini emu ne t-shirt emu ekigato kijjukira bulungi ali mu ngeri ya canvas naye nga si canvas nga kya kurimu nga zengoye ze zemulaba mbulu lwa sande gwe yatulanga mu front line ate nga olaba otyo owabaka bencha anti kati ekiseera kyatuuka ne bamuŋŋamba feelings ze ne bazimbuulira naye amangu ago memo neekoma nagamba this person I can see him on that t-shirt of course muva mu church kati yalinga mu bantu bangi era ng'osobola okulaba naye sikulaba kuli okwa like feeling naye ng'olaba memory yolabye ddala omuntu ono na t-shirt emu n'empale ya jini ya blue t-shirt yali ya cream nga tebiina ngeri kigye bikwataganira nange tebiina bamukutuusaako nti waliwo eyafunye ebiseera ebyo mwakyogeranga mutya mu kkanisa ebiseera ebyo
mchinana mumusambu katoto ingide chinana mumusambu mchua gira mchua ulimi yoronti waluwe ya kulabie baku itakulaba na waluwe ya, ku, mu... e ya kuntumi fari tugenze mu conference kwa Christian Life kwa wa msumba senyonga katutuwa vamu ni msumba wange sima hitu atambula kutia kuhuru ni hitu aline msumba ku stage wali waka yembo waka chariwa Christian Life katugenda kuyimiriza taxi today Kampala wali yo conference nikai tuva kati mku stage yao msumba na ngamba no man vigambo vyo kufumbirwa vidabo otia samu dambu terevu hina ngamba teya chiru mamu ngamba na ye olabo otia I propose wali wo mtu afana gana kwa wati ni wati ya ndi ya gado kuwa sa kativo ya mungamba msele watu gamba walio tuse kulevu vanga gwe kashi ya mchiachi treasure la mwagutu na tuka yo na li just member ngana ye mbira mumu prayer group hiyo ngana lisi na tuka yu vya jaluvanyuma vya jaluvanyuma bakubuli de umuntu bamu bamu describe bamu describe ze bamu describe ingira mustati yatero kwambala nedda nze sati ze najira banze kenyini nze describe ingira mutima gwange kati kolo musuma na akirekao nange le kirekao kwanga shali wala nyo ujukira na gambi na bina bikasuka walanze tajeti yange ya kusoma likombo tani kideno mcpa ate CPA by then na nina akajima lako ekitundu first and second part in more phases kati olaba kino bwe kijja kye kikeo kati nganze ate mutima gwe na nina kikasuka wala gasagala na kumanya kakati musumba na netolola na abulira mukuru wange kali mukuru wange nambulira nambulira mtu msumba gwa mugambi nageza kwa mudescribinga tabani wani wagundi katijukira tata yali mukadde mu church omu emabegako yali staunch member era mujulizi we kanisa mwali tata yasoka okusereka kanisa yongevudde mu biwempe kudda ku bati najjamu nga bati badde nga mumbirizi mwali mu kyali naye nga mabati ago tata yeyagatoola yeyagawayo ekkanisa tata w'omwami gwe bakugamba abanga sezaalawo yali well to do so ye reference ate mukulu wange ziriyamba temutabani wagundi naye ngaera tebinkolera newana ngaa mutabani waani mutabani wagundi nze nkyalina kifaananyi kiri pikica eri Dawudi bw'amala okwangula bamubuuza oli mutabani waani mutabani wa Yese kati nze yepikica gyenkolaki nga gyolina nga gyenina era kyabatwalira obufoofofu tula obufoofofu okunkonvinsinga jukira okunzija eri mu tajeti yange gyembaddemu okunyingiza ate tugeza family we kyokka ate nono naye ali eno naye asibidde empale ku mutima ku mutima anti yali machuwa ye yali yakula ngayi naye ngayina akakazito sima ye bakaya bagambi akazito family ekyawo ina okuwasa sawa ya kuwasa atenga na ya inajiasibide pali na ya gamba nangi najia na umusawu wangi babu ya mwenyago sawa ya liyo tenga lefa mwenye hiyo nede ya liya hiyo mwanyi maloko lebanji bajia na mwenyago jiawe mwenyezu mfumili ya liyo umusawu wana nge na mula bako ya janga kwenye kabuwa umusawu mwenye mwenye eno nawe oli mu lutalo lwa kukkiriza kusalawo ate ndo zanaye nga bwe twawulira luli obujulizi naye ali mu lutalo lwe lwotategeera kakati nze ninako baba ali bategeera ekintu kye baagala nekye sinategeera nti kituufu kye baŋŋamba naye nga bo bali faamu ku nsonga eyo nga bali faamu kati olutalo nze saalulwana ni wali ya balukola ki abantu bana kubanze nga nebyentalo sina bimanya nnyo
So wali yaba kulachi havalu wano orotalu ukulaba antikulachi tefumbiru omu kubo ebangeli na yekuwe imaze mukanisa lemi yake usatu msumba tomu mudirwa yali wamu nange nga ya wayo time nga wamu sisinka na dini hati yali kutawoda mchachi ya fe ekabu mwede ulicha yali chairman sajja baweereza mukaweereza mukama mukitiibwaki kumpi nga yaddirira omusumba ba okay kati mukitiibwaki nga yandobolayo Sumba Tom. Yandobolayo nampa obudde nga obudde obwo naye niyo buhona binga buli wiiki yampamu time akola atya ansisinkane ate kansolingi ansabireko ambuulire ebigambo bino byabuulira wano oluba leero nze ndooza nze nali trial balance mumwabisooka mukubagezesaako nti ye nsobola okubuulira kino na kino nsobola okuyamba abaana abavubuka abatabusetabuse abayuliseyulise nsobola okomya bamemebasingo nze sampo olo walio maze okubeya njuli la basumba ngofunye kare jieyo obabu hidako kumutima kwa mwa olina echirabo echichobu waka tuhonda echoku yama abantu obabu hile njiri okuba kunga mbala ganti vana imuwe mabali we kubo mkome omu kubo it is God given yes such kola it was God given katonda ye yateka wengi kwa aseye wakati wange naye yafunira ngobudde nga nono tannabaawo mukulu nga tannabaawo akuteekateeka omuwala atambula bwati ateekateeka obwagi bwalina okubeera yanteekateeka nga bebi tebannamutwala era nanteekateeka nti bebi leka bamutwale bebi leka bakole ki bamutwale kambuza niyo mutwala nti mkuru wange nti ye kamukole ki era sagala kudayo kuwulira nga owulizaayo mulekere omwana ajja kuba bulungi sagala kuddamu kuwulira nga owuliziganya n'oyo omusajja taata w'omwana kubanga si mwami wo musajja mufumbo bye bigambo byambuliranga buli wiiki nga nyinamu time era akati we twatula nkati baakatemawo naye nga akati nkajjukira bulungi twakolanga ki twatulanga olusi tutuula mu galagi kabwa waalinga ekifo nga wekina mu galagi webakuŋŋaaniranga nga ni chaki tebanagizimba olusi gye tukola ki gye tutuula n'omukyala mukyala lule kaakano ali mu ki ali mu Boston mukyala lule bantuzanga abantu aba babiri akatonda bataddeko badde bakula bayingidde mu bulamu bwa singo ate tukwatagana n'omuntu omufumbo n'oddamu n'omuzaala mu omwana kati ebyo ebigambo byonna nze era ndi kibala wano amefruit banange katonda wa abantu omukisa kyobulaba maama Justin olwo wayogera ebintu babikolerera olaba abantu yonna gye bafudde ekiteekyo kinsanyusa nnyo okutuuka ne mukaseera kano ng'abantu bakyayayaanira okuweereza Katonda nga bwe bwali emyaka gy'ekinaana n'emyaka gy'enkumi tugenda kubanga tukomawo bannange mu kaseera kano tusobole okulaba oyo akibaddemu olwaleero naye ng'akirimu olwaleero ebigambo ebyo bye baabuulirira maama Regina engeri gye byamukolera ate ne gye byamutuusa ku kyamagero olwaleero kyalina tugenda kubanga tukoma mu dakiika zaffe ezijja tovaawo byali mu kwogera okumanya nti kati awo tuyingidde mu kkanisa naye ndowooza obulamu bwe nabwo butandika okulerebwa ebigambo ebyo wabiwulira bulungi ne tebiinaako kyewawulira n'ogamba nga kino kinambeerera kizito nga bakulera ebigambo ebyo byambeerera si byangu kubanga byaŋŋamba nti toddamu
okiriza msajja yenna kuzuukusa kwagala. Nangamba siddamu ne nkuba ekyukira. Entunula emabega. Nangamba ntunuulire Mukama. Abooluganda njogera ku myaka wakati w'emyaka 84 87 asinamanya Reverand nti aliba. Sumba Tom yambererawo. Toddamu n'okuba enkyukira. Ate toddamu n'okola otya? Nenzikiriza omuntu yenna okuzuukusa okwagala kwange nate. Mpaka nangamba nti omwana Katonda ajja mulabirira, siddamu kweraliikirira mwana. Nti Katonda ajja mulabirira. Ekyo bayitanga obutuukirivu bw'abasingo. Era nali mature youth okutambula olwo olugendo nno. Okutambula kutambula ze mature youth. Omuntu eyakwata ku ssente kaakati taabwenzikirira. Wali ekyazikwatako ssente ate nga kyazikwatako bambuulidde ebigambo ekyaddamu zikwatako. Kyoli mufumbo. Saddamu zikwatirako ddala paka n'olwaleero. Era omwana nze mwekuliza, mwami Ssobogo actually yamukozesa era yamubagambye. Yamukozesa kuba sisita wange yamutuusa mu ky'omusanvu naamukomyawo bulungi, kafunye first grade. Omwana wa mawuuyo ne first grade yiyo, olwo nga tukoze najja high school. Katutandikira eno tutemetemete tube nga abali akatogo. Kati kansi omusumba Tomu gye yampa yambuse ekigo eky'obuvubuka myaka egyo wakatuyamyaka agyo ne myaka 23 gwa amata agatafa. Jukira taata yali akuze emyaka takyaboggole. Ate ne bwaboggola kati ndi wala. Baba naye omuyita mu nkwawa. Kati nali so delicate awo era nabulako kumpi n'okugwa. Era still waliwo omukulu wange ate awo omulala. Teyanyooma manyi goona nsuza. Naye at least yangamba nti kakati pulaani eri etya, funa wano ruumu. Weyali asula waliwo ruumu. Funa wano ruumu ogibeeremu, okole ki, otandike okuyiiya obulamu, obe ng'osobola okukola ki, okukola nga bw'okola ki, bw'osoma. Kati yo plan yayitako mu bwongo bwange waliwo yali agimpadde. Naye olw'ebigambo bino byali bimpubuulirwa. Era nagendayo omusoma ne mugamba ekyaza agambye bwati ne bwati nsoma nangamba togeza n'ova waawo waka ng'olwo sibuulidde oli ansuza. Nga simubuulidde. Naye musumba ndabu olw'okuba nga nkugira. Musumba akola ki? Akugira. Era ssebo omusumba Elijah Kintu kutumidde nnyo, nkwagala nnyo, oli kojja wange. Okozemu omulimu ng'omusumba wange at the same time era omusingi kwenyimiridde taata yeggwe, kubanga olwo olunaku lwali ni wali oseerera ati musumba nakunganya oluga lwa Mukama ne lukola ki, ne lumpendula ne lunkomyawo. Era onali ngenze olwo wali osobola okutoloka. Ali ngenze naye Katonda n'okubanga yali alina wanjagaza wantwala. Mu Luswahili bakiyita fata nyayo, ekigere waakijja omulokozi wayagala nkizze. Bashingo bakiwulidde era balabika bakakasizza nti buli omu kyabadde alina bakuyita kuwambagatira. Buli ky'obadde owambagatana kyokka ggwe ow'olusoga. Otereeza nze ow'oluganda.
Buli. Kodeyo basagaba nange. Kyoka echi abasingo bategedde buli yabadde awambagatanye n'ebyatakola atya ebitali bibye ke kaseera mu lockdown eno obikola otya obite ebigambo tubiwulidde omaze n'osalirawo ddala wadde amasumu gaago gantuuseeko naye nga tubadde tukyali awo katonotono ngenna tujja bitukako mikwano naye ka tubadde tuli mu bulamu bwa singo ebigambo ebyetaaga okuwulirwa obuteyonoonesa ebigambo bitadde ku mutima ate na wano ky'obadde ogenda okusalawo okigambya kansigalewo Katonda yanneeta oluyi n'eruyi eruyi n'eruyi omusumba Tom ambuulira bino omusumba kyetu naye tandeka kutaasa jjukira awaka nawo wendi ne mukulu wange nabo baayogeranga bambi ebigambo ebinkolaki ebikomyawo ebinkomyawo Katonda n'ansaasira Katonda kyali kisa kya Katonda omwana n'omuteekayo ye nali namuteekayo nabikkiriza n'ebyokutambula kusinziira ku omuvubuka omulokole waina okutambula nabyo nembiiga kifuba ddembe nembiiga era nembikola omuvubuka omulokole omuvubuka omulokole olinaka weerabiddeko bakawandiika omuvubuka omulokole ali machuwa anatera okugenda mu bufumbo omuvubuka omulokole olina okubeera available mukyaki byonna babikusomesa sikubeera available nti bakulabe kubanze munze temwalimu element neegi eya show me nti oba bandabe kuba abamu bagenda mu department sezimu babalabe azinikwaya paka waliwo omuwala simanyi bayamubagambyeko ye yali mu kwaya papasi natagetinze reverend n'ebyo mudda byabeerayo mu kinaana eyo nga ye target nga kwaya ye bweva eyimba yagala yabakola solo yakulembera ennyimba papasli ngakola show me nga bamanyi n'okwewaamu eyo kwaya ngaekulembera oyo omukyala muwala ne beewaamu bagende wa reverand kuba reverand ono gwemulabira wano yagagawala mutonyo myaka 16-19 yali azimbye ennyumba so ng'alina ennyumba nga era n'okompawundi nene ate ngagwe tumulaba waliwo ayagala okwetekawo bamulabe mangu era nga sikwaya ensituka n'egenda ewaka nemuyimbiramu nemuyimbiramu katukome banagaseera ate yete yagitugamba era senga nasubagiramu katono wenti senga tekiri wano nasinga ogenda kubanyumizaawo badde manyiriza mulembe gwaffe eno muwanguzi waffe basingo bawulidde ayinza okwesanga nga gwe gweyita ow'empale nyimpi ate waliwo abamukola batya waliwo abamukaayanira nga gwewooza embeya mukama agamba tugende noona obitegeera otya ebyo olwo nti bamuyimbiramu okubitegeera abalungi tebakyawomu abagamba batya baganda akumi terikyawoomu terikyawoomu kati mukwaya omu mulimu yali news reporter aleeta amawulire kuba wadde twali tetunavaayo mu lwatu tuli mu kumuteekateeka bakoci sister wange yalina network kuba yali amaliridde tulina okufumbamu eyo ennyumba amayina bimugamba sisi tamaliridde ennyumba eyo tulina okugifumbamu yatambula olugendo kakati ye yali ne network mu chachi kati mwoyo kwaya mulimu abanga bamuwa network titwagenze kati nga amawulire agakolaki agaleeta reverand kwaya eyo yali efaanana etya nga tewagitugambako yali ekuyimbiramu nti kuba tageti yange yali kufuna musawo
musawo ya gwena gamba ya lima kwa yeyo ii mama kantu kandako uvoka lava ukale njera mane kanteyo levrandi yo mkisagumu watu vuzeko katikani zengerije wa muyimbi ranga mubu yimba mkama yote zengerije ya sumu kamu mbala busi zenye umri ya la mkama wafe yesu amina na saga dekubayo na weleke dewele kizi mwanguzi wa foro wa rilo na hii nga baba ganti kwae ya imba na nga baba wena bata gezi ya kulewe inti umusawo nga genzi na yaga doela kuzawa uchi uliya gala kuzawa umusawo na nga gala kuzawa umusawo ni nga baba ganti inti katonda hii ya muteka teka katini ila naba ganti ni intuwala mkazi wa katonda kati umusawo na yali mukwaya umusawo yali mukwaya jayo gendiko nga jane bako yimbiramu nga jane wa yimba hehehe enyeo hehehe sada inukana jafawalu unji banzikirize Reverend abada ino tubu zaku ya wili kendiko mama na ya kasira kange kunkalaba kakuzikatia kasira ndaba nga kadu semisinde atoche sitasobola kwebe ila nacho na hiyo ndoza Bible ya simisega mate kanisene yoru vanyuma kaga ye mumu kaga etitiwa chayo chigenda kusinga eti kanise ya koletia eti kanise ya soka nzikiriza okirize uluwale ilo musumba wa inzo vuta kutuka ko inzo vuta jia uo kanise solo kuwira mwe mitwalo ne mitwalo java antunga no musumba takumani na ito ino kutegira antikatonda akolatia akumani no kukiriza ekigambe kiwachibuliddwa nga muloko daone kati wali musumba amanyi oba wafumbiddwa oba wazeye wa x na yegwe kati ne katonda wo ekigambo kya katonda kikukebera kikukebera kikutunulira naye ate mu bulungi kyagala kuwa ensu bakuyita future ki future ennungi ojajiwewa nga bwetunawulira omuwanguzi waffe olwaleero emyaka gye batambudde mu bufumbo myaka emeka mpozi mukyalo Reverend kati myaka asatu mu esatu myaka asatu mu esatu naye nga mulinga nze nsobola okudescribinga omulabira ddala nga sweet 16 kiwa kya mukama nye olabira ddala nga sweet 16 abamanyi Reverend emyaka tebagimuwa gyalina kwegamba ate neyongedde okuweereza okwagala okuweereza mukama mwanzikiriza mukaseera kano abantu bano bakubuuzeeko mu dakiika ntono nnyo sisobola kumalirizaayo mukwano akaddeko kakoze katya akaddeko kagaanye kabakubuuzeeko hallo hallo kama yeebazibwe amina munange omuwanzi waffe yesu yeebazibwe amina se namwogera ko naye tumutenda jjero tuwana ekiyanirize ekyamazima obujulizi bwo ogunyumidde era mpiira gunkuteeka omukama akole bulungi amina weebale kuwangula amina se mukwano ajjako radio kasita ofuna omukisa okuyitamu radio yo ina okubanga wagigyeko dda hallo amina taata amina se naye nomunange owiira bulungi esibakaala okay bajja kubanga ba connectinga bulungi nnyo eye emityana eye bajja kijja connectingibwa mukwano nagambya ta thanks Pastor JJ thanks for the show I want to be groomed by the church Reverend Emma and Mama Regina we are groomed how can this be done please kashera kafanna we kati kibadde kibuuzo akola atya kusobola okubanga naye ate ateekebwateekebwa nga omulembe ogwo bwe gwateekebwateekebwa olina kyoyongerako kkoze ekyo kiri tekinico nnyo kirina kuva eri waggulu mu program z'echurch ab'echurch bonna bwe bali abaweereza bannange baba bawulira
abavubuka bano tuba pinpointing tubanoneko ne waba ebulankanya kyanga nzibi nziba nnonako era nenva mu mulamwa so senga tebannonako nali ntoluse so wabeerewo systems ezinona kuba n'abaana however much it takes naye wabeerewo systems ezitekebwawo okulaba nti abaana bano bakola ki baagalibwa basembezebwa babuulirirwa manyi nti kijja kuba kiri ekkanisa ejja kubanga ekola ki ngeyongera okunywera ono waliwo agambye basinga omuwanguzi tatumaliddeeyo oba tubamaliddeeyo kaki ono omulala n'agamba naye bannange mikwano gyange ekyekibuzo kijja kugenda yondooza olunaku olw'enkya ono agambye pasita jjajje thanks mukwano andi muwangu abawanguzi bambi we are happy to hear your testimony and we are still learning from it twebaza mukama olw'obujulizi buno bwonna olw'akaseera kano asembayo omu yekka hello pasita jjajje wangi mukama asiibaze amina tukwebaza olw'obuweereza obwo kitiibwa kya mukama mukama yebaze muwanguzi waffe amina se kakati nze kyenjizeemu ngaffe abaana newakubadde nga tulaba ebintu birungi tulina okunywera nga tusaba kubanga omuyaga gwo guvaayo mu maaso mukama akuwa omukisa amina tetubisobola okukyuka essaawa yonna ono agambye atya bannanga at least batumalireyo kapaati ka singo maani bw'alina okubeera singo maani naye bwana bamuwekeddeko nnaku olw'enkya ajja kubanga kapaati ako akongera okukakwatako mu linnya lya mukama waffe yesu nagaye mukama naffe atubuuseewaawo abaana bazuukusa okwagala kwaffe mukama tutaase bazuukusa okwagala naye omubiri gukube egambe nti tuzuukuka ebiro nga tebinnakola ki ebiro nga tebinnatuuka nange musumba Tommy yatuyigiriza wano ofiisa otya omubiri ne gufiira nno ddala ate mu myaka nga gy'olimu tebakikkiriza nti gusobola okukola ki gusobola okufa ne mu bikolwa bye watambuliramu mwana wattu n'atugiriza wano otta otya omubiri akaseera olw'okuba kagenze sobola kweyongerayo mu maaso naye njagala kukusaba gwali eyo atasobola kuba nga wasisinkanibwa ekigambo kya Katonda sigala ku MCF radio buli kintu kyonna ojja kuba ng'okifuna ate era ng'okisomesebwa nzikiriza oteeke emikono gyo mu kifuba nga wenna agenda okukkiriza yesu okulokoka gamba nti ayi mukama onnaku olwaleero nzijja mu maaso go nzikiriza mutima gwange era njatula n'akamwa kange nti ndokose gy'amannya gange mu kitabo eky'okufa ogawandiike mu kitabo eky'obulamu bw'oli bw'oyita abalonde bo mbeera omu kwabo kwebaza mukama kubanga ondokodde amiina era amiina twagala okutwala omwaganya guno okwebaza buli muntu yenna era nga tukkirize olw'okuba tugenda mu puroguraamu eyo egiwedda gye mbagambako tusinkana onnaku olw'enkya essaawa zijja kubeera mukaaga zennyini ate oyongere okuyiga ate ng'onyumirwa ate otegeera engeri y'okusumulwamu mukama abanjagalire abankuumire sigadde ndi Juliet Jjuuko Jjajje wamu n'omuwanguzi waffe Regina Nsubuga mukyala wa Reverend Emmanuel Nsubuga mubeere bulungi mmwe raba.